atuze bakedde kulumba kampani ya batake ekola matafali ya Universe Block Factory nga bagamba nti ekyuma kya kampani eno kibamazeeko emirembe. Bano babadde bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo kino Kiwanuka Dan Kosa n'omusumba Solomon Mwesige era olutuuse ku kampani eno ne beevumba akafubo n'abakulira ekyuma kino. Mu kafubo kano abatuuze bategeezezza abakulira kampuni eno nga batakyalina mirembe era ne baba wansalesale wa ssaawa emu nga bayimiriza emirimu gy'ekyuma kino okutuusa nga bamaze okugonjoola ensonga eziruma abatuuze. Ekyuma n'okiteeka ku kasozi ne kivibrating n'aba ku kasozi abeere ne bawulira eddoboozi n'abaawa fe abali okumpi amayumba gaffe ge tuzimbye ono byakola tebirina kye binyamba. Tusanyukira enkulaakulana eyazze naye obuzibu bwe tufunye bwe bwa noise gye muwulira mu background ne vibration wamu n'amazzi agakulukuta amangi naddala ng'enkuba etonye agatalina drainage system. Tosobola kubaako ky'oyogera na muntu ng'ekyuma kino kikola. Bwe yagenda okusaba ebiwandiiko baagenda bakiso tebaasookera eno wansi. Ng'oggyeeko kerere era bagasseeko nti bannannyini kyuma kino baziba emifulejje gy'amazzi nga gonna gaggwera mu mayumba gaabwe. Pasita Solomon Mwesige nga y'omu ku batuuze mu kitundu kino agamba nti baatuukirira dda abakulu mu kampuni eno okukendeeza ku maloboozi g'ekyuma kino naye nga balinga abafuuyira endiga omulere. Naye tukkiriziganyiza okuddamu okugulawo ekintu kino nga tekinyeenya vibration ate tekivaamu ddoboozi erifaanana bwe rityo agenda kikomya mu ssaawa emu. Ssentebe w'ekyalo kino Kiwanuka Dan agamba nti wadde kampuni eno ewadde abatuuze emirimu naye yalifuddeyo ne ku bulamu bw'abantu era nga bagezezzaako okwekubira enduulu naye nga buteerere. Ebyetaago ebyetaagisa okukolebwako bwe banaaba babimaze tujja kudda wano tulabe nti ekyo kye tubasabye bakituukirizza. Namubiru Sharifa nga mukozi mu kampani eno agamba nti bakkiriziganyiza n'abatuuze ku ky'okuyimiriza okukola emirimu mu kampani yaabwe okutuusa nga bakoze ku bizibu ebiruma abatuuze. Abatuuze bazze wano eno ne beemulugunya ku nsonga yaabwe naye chairman yajja ne tumutegeezaako nti tuli muzimba ekizimba okupreventing a sound okukola ki okubanga affecting abatuuze era tuli mu kikolako. Bino we bijjidde ng'olunaku lw'eggulo akulira ebyobutonde n'obugagga obw'omuttaka ewa Kiso Rebecca Sabaganzi yafulumizza obuuma obupima amaloboozi naddala ago agava mu makolero amasinzizo ebizindalo n'ebirala era baakukolaganira wamu ne poliisi okulaba nga balondoola abantu abalina ebivaamu amaloboozi nga tebimalaako bantu mirembe. As the Greater Kampala Metropolitan Area entities to combat this abuse in a team. So I would urge our other counterparts to equally pursue this so that we work as a team to ensure a safer, cleaner and healthy citizen. Shafik Galiwango, BBS Telefaina, Gambuze.